Singa olota ng'omeze ennywanto y'ebbeere ku kisambi ng'oli musajja, kitegeeza ki? Omwami ono aloose kirooto kino yeddira mmamba. Yeddira mmamba era ndowooza be bano basirya mmamba amazzi nnywa. Ate nno ab'emmamba bakusobera. Obeera oyita ayita ekawungeezi obasangira ddala ku lusaniya lw'emmamba nga bali mu kwegazaanya. Tebakusobera. Akati omwami ono abuuzizza ekibuuzo nti yaloota ng'alaba ennywanto y'ebbeere ng'emuli ku kisambi. Abuuza kitegeeza ki? Akati ssebo eyeddira emmamba era nga musibuka ssese era nga muli bazzukulu ba Mukasa. Ekirooto kino bw'oba musajja nga ggwe okiroose, obeerako amaanyi ga Nnaalongo nga gaakuwasa era tosobola kunywezaawo bakazi, tosobola kunywezaawo mukazi, tosobola kukola bufumbo bwa nkalakkalira, tosobola kuba ne mukazi wo ne bagamba nti oyo mukazi wa gundi. Okuggyako mukazi wa gundi basobola okukyogera kubanga omuntu asobola okuwasa omukazi n'amuzaalamu n'omwana. Basobola okukyogera emyezi omunaana, osobola okuwangala n'omukazi emyezi omunaana, osobola okuwangala n'omukazi omwaka, osobola okuwangala n'omukazi emyaka ebiri. Naye bino mbu omukazi afumbye awo emyaka kkumi, tosobola. Okitegedde? Bw'oba owakana, gezaako owase, ojjanga n'ombuuka. N'oloota ng'olaba oyina ennywanto y'ebbeere ku kisambi, mukyala wo bw'oyita naye, be bano bwe bagamba nti omusambwa gwamuwasiza mu lubuto lwa nnyina. Okitegedde? Ate omusambwa ogwo guba mukambwe nnyo. Omukazi kakati ono omwami be baami ababa ne laavu ey'akatijjo, asobola okufuna wano n'atijja n'atijja n'akwagala nnyo, omukwano guba mungi nnyo nnyo, guba mungi ate gugenda lumu. Okitegedde? Gugenda lumu. Kati ng'omanya waliwo omukyala eyamufunira mu lubuto lwa nnyina, omukyala eyo n'amwetondekako, ye nnywanto gy'olaba ku kisambi. Era omusajja bw'ati aba musajja mukazi, omusajja bw'ati lwakuba nti mulimu obutonde abantu abamu obukyuka, n'osanga oli nga alina obusolo bubiri, oli n'afuna omukisa n'abeera ng'abikomya mu kirooto, yeerabako ennywanto ku kisambi ate ng'ayinako n'obusajja. Akati omwami ono tuba tumubala nti wa busolo bubiri, aba alina obusolo bubiri, aba mukazi musajja era tasobola kwetengerera n'akola maka. Okitegedde? Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo, aba mukazi musajja, aba n'omusaamwa nga gwamuwasiza mu lubuto lwa nnyina, nga gwo gwamwekwata, nga tewali mukazi gw'asobola kuleeta n'afumba myaka kkumi, n'afumba myaka musanvu. Bw'aba awangadde nnyo n'omukazi asobola okuwangala naye emyezi mukaaga, emyezi munaana, omwaka, omwaka gumu n'ekitundu, emyaka ebiri, awo tasobola kusukkawo. Okitegedde? Era osobola okusanga mu maka nga tosobola kuteekayo omukyala oba n'omuwasizaayo, omusambo gwe gufuuka gunnyinimu era gwe gubeera gunnanyini musajja, gufuuka gunnyinimu. Ate okuggyako omuntu bw'ati asobola okubeera n'omukazi nga yeesuza oba omukazi ng'aliko w'ava oba w'abeera ate ne bawangaala wangaalako, naye kikwatagana n'amaka nti azimbye wali, asobola obutawasizaamu mukazi. Abantu bwe bati temubalabyeko. Okuloota ng'oyina ennywanto ku kisambi ng'oli musajja, ennywanto etegeeza nti obeerako omusambwa omukyala naye nga muli butoola, naye nga buli lw'ofuna omuwala gufuna ebbuba era gumulwanyisa nnyo kulaba ng'agenda.
Okitegeera? Akati ssebo eyafuna obubaka nga olina ennywanto y'ebbeere ku kisambi, okusinziira bwe tukuzzeemu nti oliko omusambi omukyala naye nga gwakwekwata, oli mu lubuto lwa nnyoko. Era tukunnyonnyodde mu ODA eyo nti kizibu okuwasa, kyokka ate okuwasa osobola, naye okuwasa kutya? Okuwasa okw'emyezi ena, okuwasa okwa wiiki, okuwasa okw'emyezi omunaana, okuwasa okw'omwaka, okuwasa okw'emyaka ebiri. Era osobolera ddala bulungi nnyo okuwasa omukazi n'omuzaalamu omwana. Okitegedde? Naye nga tosobola kusukka myaka ebiri esatu awo. Kizibu okufuna omukazi n'omuwasa, na bakazi bagamba nti myaka 10. Kale nno twagala tukuwe ekikolo n'eddagala. Omusajja okuloota ng'olina ennywanto y'ebbeere ku kisambi oba mukazi musajja, tuba tukubala nti olina obusolo bubiri lwakuba buba tebulabika. Okitegedde? Mukyala w'oyita naye olina akasajja ate olinako akakyala, bwe busolo bubiri. Era bannange, abakazi bafumbirwa akati omukazi ng'atambula ng'anaayiza. Okitegedde? Abakazi bafumbirwa bannange, abakazi bakomboza. Akati ng'ojja ofumbirwa ono alina obusolo bubiri. Okitegedde? Akati sooka ombuulire munaateesa mutya? Abaami bwe bati aba atabukatabuka nnyo, abaami bwe bati aba n'omukwano ogwakatijjo ogwakajanja guggwawo gukyanga mbuyaga. Okitegedde? Abaami bwe bati aba n'entondo, anti abaako omusambo omukyala aba n'entondo, aba ayombayomba akyankalana bw'ateeka. Ekivaamu lwaki ankalanye tosula? Ekivaamu lwaki ankalanye yanoba? Anti aba atuddeko emyoyo ebiri, bw'atakugoba yanoba. Okitegedde? Omweso gw'okugoba kye kitundutundu ky'omusajja mwatudde, omweso gw'okunobako kye kitundutundu kya maama mwatudde. Abasajja bwe bati akwatamu essaati ye n'akulaga nti anoba, naye ng'omwoyo ogunobye gwe guli omukyala ogumutuddemu. Bw'aba tanobye n'akugoba, gwe mwoyo gw'omusajja ogumutuddemu, nti kuba alina obusajja ate alinako n'ennywanto y'ebbeere ku kisambi. Abantu babiri mu muntu omu, musajja mukazi. Okitegedde? Mu mbeera bw'etyo, akati kikulu n'eddagala, empewo ezikwoleka ekintu kino teziba za kkubira ngoma. Empewo ezikwoleka ekintu kino ziba za bbanga ddene ng'ozitereeza. Era okutereeza ekintu kino obaako amaanyi g'obusobe, obaako amaanyi g'amawemuukirano, obaako amaanyi g'akaggwa ensonyi, era kabaka baabaluma mu famire. Okitegedde? Kabaka baabaluma naye nga balumira mu kitundutundu ekya kinene batenda. Kye kiringa bw'onoosanga omuntu ne bagamba nti oyo alina ebitundu by'ekyama bya mirundi ebiri, ekyo kibayite kinene batenda. Okitegedde? Ekinene batenda, ekintu ekigwa mu famire buli omu n'akyewuunyira n'akitendeza n'agamba, yii, kino nga mbadde sikirabangako, kino nga mbadde sikiwulirangako. Kati kabaka abakulumira mu kitundu kya kinene batenda, era lubaale oyo ow'ekika ekyo aba wakwebakirira, aba wantabaalo. Okusobola okwetikkulako ekitundu ekyo kikyala, kikuyambye nti kiri mbutalabika. Okitegedde? Kiri mbutalabika. N'olwekyo ezo ensonga batambuza ntambuze. Bye bino by'owulira nti maama nsaba gomesi, bye bino by'owulira nti bangambye ennyamba z'omukyala ow'ekikapu ekiti gomesi. Okitegedde? Kyokka okutuuka ku kkula eryo, kubanga waliwo ekkula erisooka, waliwo okugenda n'ogamba nti maama naalo ng'alabikira wali mu jjinja, n'ogenda n'olitimba gomesi, oba ne bagamba nti guli omuti ogulaba gwa maama Nnaalongo n'ogulota ng'ogwambaza gomesi, maama Nnaalongo n'omwambaza, kuba maama Nnaalongo yeeyolekera mu mayinja, mu njazi, mu miti, ate ne ku bantu n'ennyanga azeeyolekerako. Waliwo omutendera ogubikka ebintu ebitoogera, gamba ng'ennyanga, ne bakutuma gomesi ng'erifulu n'ogibikka ku nnyanga. Okitegedde? Ebitundutundu ebitoogera, ekitundutundu eky'omuti, ekitundutundu eky'empagi tugambe ya ssabo naye nga y'aba maama, ebyo byonna n'ebitundutundu tubibala ebitundutundu ebitoogera naye nga bikkirwamu
emisambwa oba nga birabikirwamu emisambwa kyokka ate eri ekitundutundu eky'okwambaza omuntu era ndowooza abakyala bangi batera obbaga nti yambaza ekkanzu oba gyambaza omwami yeddira ekika ky'ennyonyi okitegedde ogwo omutendera nooba otuuse ku buwanguzi abantu basooka kwambaza emitendera egisooka kubitoogera kubiteenyeenya nga bonoobikka ennyanga nga bonoobikka omuti nga bonoobikka olwazi nga bonoobikka ekiswa okitegedde kyokka omutendera ogwo batonatuuka mumutendera gwa bulamu omutendera gwa bulamu bye wakola ku bintu ebitoogera obiddamu n'obikolera ku bantu aboogera abalamu era abatambula okitegedde kati lubaalo yo wantabaalo kyekikulu n'eddagala kyenkuwadde wantabaalo lubaalo yo wansozi lubaalo yo wambiri olina okwebakirira ekitundutundu ekyo ne kijjayo ebyama ne kikubuulira ensonga eno ogyetikkudde otya ensonga eyo teba ya ddagala okitegedde era ekyo kizibu kiba mu famire era ekitundutundu ekyo osobola okutabaala mu bakazi bayitirivu nnyo naye nga tofunamu wuwo olw'ensonga nti maama oli takkiriza mukazi n'omu kukkalira mu bulamu bwo era nsuubira okuba nti otegedde bulungi obubaka buno weewaawo yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu.